Kale, mwebale nnyo, mwebale ddala okubanga mugoberera nze Salina Sif. Mwasuze mutya mujebale keeja leero gye mutuusaako engalo. Mwebale nnyo okubanga ate mpozi mbeerayo. Omukwasaganya buli kimu okubeezaawo obulamu bwammwe ssaako n'obw'abantu bammwe. Kale, waliwo omuli agatali gassanyu oluvannyuma lw'omwana myaka 11 gyokka gwe baasobezzaako ne bamala ne bamutta era ng'ono yakubiddwa kakumbi n'omulambo gwe ne gusulibwa mu kinnya ekisimibwa ekya kaabuyonjo. So ng'ate waliwo ebizuuse ku OC, ofiisa wa poliisi, gwe bagenze maaso n'okuba nga batta sayidi zeeri emityana, bitiisa kubanga baasoose mu kubira amasimu ne bamugamba nti gwe owedde era bwe batyo ne bakituukiriza. So nga waliwo ne takisi sayidi z'emikono yatomedde abantu babiri ne bafiirawo. Bano baatomeddwa oluvannyuma lwa takisi eno okubanga yalemereddwa eyabadde agivuga oba omugoba waayo munaye nebanga yakoze akabenje ako. Kati nno sayidi zawali wakiso wali amawulire ag'entiisa era agatali gassanyu, wabadde omwana eyagenze maaso n'okubanga ate mpozi asaddaakibwa oba attibwa naye ng'amaze kubanga asobezebwako. Yatuuse ku kibambulira kino era nga kati mugenzi Pavin Namugga nga bazadde be yettone Mpoza saako Harriet Nakazi bano lunanga batuuze mu district ewakiso. Bano bafunye ekikanga oluvannyuma lw'okugwa ku mulambo gwa muwala waabwe ku lunaku olwa Mande. So ng'ate yali yabula ku lunaku lwali lwakutaano ne bagezaako okubanga bayigga ne bafefeta buli wamu nga tebamulabako. Bagenze okumuzuula bazudde mulambo nga guli mu kinnya ekya kaabuyonjo ekyasimibwa oba ekyateekebwateekebwa, wabula bagenze okubanga ate mpozi bagujono gwekebejja nga guliko ebisago ebiraga nti ono ateekwa okuba yakubwa akakumbi ku mutwe nga tanaba kubanga ate mpozi asuulibwawo n'ekirala nga ate baamusobyako. Era okusinziira ku jjajja w'omwana ono nga ye Elifansi Nantale agamba nti baanoonya omuwala ono okuva ku nnaku olwokutaano ne bamunoonya buli wamu we baali badde nga bamusuubira tebaamuzuulawo era munnaye we batyo ne bagamba kakati tandika kunoonya, ne bakuba birango, yatandika kuba masimu, bagenze ku poliisi ne walala nga munnange kyazuuliddwa buzuulibwa ng'omwana ate yattibwa dda n'asuulibwa mu kinnya ekyo. Era okusinziira ku Eroswan Chairman mu kitundu ewagudde ekikanga wakino akirizwa Lusimbi agamba nti kati gulaka gufuuse muze kuba waliwo n'abaana babiri emabegako abaawambibwa naye baate baazuulibwa oluvannyuma mu kibira newankubadde ate tebaamanya kigendererwa ki kubanga abaana bo babasanga ate mpozi embeera yaabwe si y'emu n'ey'omwana ono Pavin Namugga gye yabaddemu. Kale no biryawo wakiso, wakiso zizimu ku disitulikiti ezisinga okubeeramu ebikolobero era w'ogatta ebintu ebimu bitera okubaamu bingi nnyo. Simanyi ola kuba eri ku njego yego z'ekibuga Kampala oba lwakuba erina population ya maanyi nnyo. Manyi zezimu ku disitulikiti ezirina abantu abangi abazisulamu n'abazibeeramu. Ng'oggyeko endala ya kuwa Kampala mukimanyi bulungi nnyo nti Kampala bangi bagikoleramu naye tebagisulamu. So ng'ate weegeneza nti wakiso yeetoolodde Kampala kwegamweza okuziyita suburbs ez'ekibuga Kampala, weesanga ng'abantu bangi nnyo babeeramu era gye basula, olwo nno ne bavaayo ne badda mu kibuga ne bakola emirimu gyabwe olwo ne baddayo. Era ojja kwesanga nga enguudo ezifuluma ezisinga ezifuluma ekibuga Kampala weesanga nga zikwata Wakiso. Otunuulira Ntebe Road afuluma Kampala agenda mu Wakiso n'ogenda Ndejje n'Amasuba paka Ntebe. Otunuulira olufuluma edda Tete Busega era lugenda mu Wakiso Kyengera paka n'obulirayo. Bw'otunuulira ogenda ku luno olwa Nansana era ogenda okwesanga lufuluma Kampala naye era abeera Wakiso. Kale ne weesanga nga Wakiso mu kwetooloola ekibuga Kampala abeeramu abantu bangi nnyo ate mugazi munene era abantu abeeramu weesanga nga munnange omanyi abantu buli gye bayinjiwala n'ebikolobero oluusi biyinjiwala era weetaaga okuba nga n'ebyokwerinda biba byongezebwamu n'okunywezebwa. Naye byebyo ebiri musaidi eze Wakiso amawulire si malungi n'akamu n'akatono. Kitalo n'ekyomwana Pavin Namugga tusaasira bakadde be ate mpozi n'abatuuze kosa ne baana banne baagenda maaso n'okubanga ate mpozi abadde abeera nabo myaka 11 mwana aba akyali muto nnyo abeera wabanga asomye mangu abanga mu P5 P6 kalooza nti aba akyali nnyo okubanga atuusibwako embeera bweti awo nga nvuddewo.
waliwo amawulire amalala era agazuuliddwa nga gakwata ku afande oba OC oba police commando omu aside zeri emitiani yagenze maso n'okuba ngattibwa ngonono kyazuuliddwa nti yakubiddwa essasi mu mutwe newankubadde abakikoze bagezaako kipanga kabeerenga akabenje. Naye okusinziira ku mbeera ebaddewo n'okunoonyereza kyakakasiddwa nti ono yattiddwa buttibwa. Ono nno yasangiddwa ng'agaŋŋalamye emabbali w'ekkubo ng'aliraanye emmotoka ye gy'abadde yakagenda maaso n'okuba ng'agula eya Subaru nga emmotoka eno ya myufu mu langi obanga ya red. Ono ng'adde yakatunda emmotoka gy'abadde agezaako oba gy'adde atera okuvuga eya wishi n'abanga avuga eno yabadde yakagivugamu ennaku nga ssatu zokka. Era mu kugezaako kubanga muna yakiyagalira mmotoka ye mpya ate yagwiddeko ekikanga wa kino ba we yavidde mbulambu esino. Omukulu ono yattiddwa ye OC ow'ekakindu mu Mityana Patrick Nuwagaba. Era mmotoka ye UBJ 14 yageze maaso n'okubanga ate mpozi egaŋŋalama obanga ekozesebwa nga eyakoze akabenje. Olwo nno ne beesanga ng'ate mpozi waliwo n'emmundu wansaawo eyagenze maaso n'okubanga ekozesebwa. Wabula abantu basoose kulooza nti alabika omukulu ono yeekubye essasi n'okusinza kunoonyeza kwa poliisi ne bambega kwe bakoze kigambibwa nti omukulu ono yattiddwa buttibwa era bagenze okuzuula ekiwundu mu mutwe ng'essasi lyamuyiseemu. Omukulu ono omwegezi wa poliisi mu bitundu bino eby'Emityana omukyala Rachel Kawala yakakasizza embeera eno n'agamba nti awo mukulu ateekwa okuba yattiddwa buttibwa. Wabula n'agamba nti kino bagenda kuba batandika okunoonyereza okw'amaanyi ennyo n'okuba ng'ate mpozi beekengera embeera egenda mu maaso kubanga ono ofiisa wa kusatu oba poliisi ofiisa wa kusatu ng'attibwa amasasi mu kitundu kye kimu. Kale nno bagamba nti bano bagenda kuba banoonyereza ku mbeera eno. Kakati nno ono kigambibwa nti era abadde ayina engugulana n'abantu abamu abagambibwa okuba nti bandiba be bantu be yagenda maaso n'okuba ng'ate awere nemba nabo we yali ng'akyabeera ate mpozi eri mu birobe bya zaabu e Kasanda kyeka nti bayinza okuba be babaddeko obuzibu. Naye nga tannattibwa ono kigambibwa nti yasoose kubirwa masimu nga gamulabula n'okumuwoninga ku ki ekigenda okumutuukako era ye nga ye ateekwa okuba yabadde akimanyiko newankubadde ate mpozi abalala oba teyasobodde kubanga afuna bukuumi oba teyasobodde kwekubira nduulu ku ebyo ebyadde bigenda maaso n'okubanga bimugambiddwa nga munnange entuuko ye yabadde etuuse. Kitalo nnyo kya Patrick Nuwagaba munnaye police officer mulamba OC ee wenjogera ku OC abeera officer abeera ki yabeera akulira police kugamba abeera akulira police emu era ono yadda akulira police ye Kakindu mu Mityana ye OC police post kugaya akulira police mu kitundu ekyo oba yadda akulira police ye Kakindu mu Mityana munaye bwati obulamu tebwasobodde kubanga obeerawo. Patrick Nuwagaba kitalo nnyo bakama be banne ko sate mpozi n'abantu bagenda maaso n'okubanga abadde aweereza n'okuwa obukuumi kubanga abadde mukuuma ddembe. Kale byebyo naye waliwo n'amawulire amalala era agatali gasanyu oluvannyuma lwa takisi eyagenze maaso n'okubanga ate mpozi yabadde ewewunyuuka buweewo yabadde edduka emisinde miyitirivu nnyo ku luguudo lw'e Katosi abalumanyi obulungi ennyo. Takisi eno yadde tesibyemu nga ewere nnumba kwegamba ng'edduka emisinde mingi nnyo oyatuuse ku kyalo ky'ekisoga munnange yasanze abatuuze babiri nebanga yabakozeeko obulabe era bwe batunava mu bulamu bw'ensi eno. Omu ku battiddwa ye Aneti Namutosi myaka 35 onono nga bambi yadde ava mu nnimiro ye ng'ava kwesoggolera ku lumonde gw'anaali ekyemisana n'ekyeggulu oba n'enkya. Munnange takisi yamukubye lumonde n'awandagala era obulamu teyabusigazza so ng'ate omulala yagenze maaso n'okuba ng'ate mpozi attibwa akabenje kano ye Wilson Lwegoba era ng'ono wa myaka 18 muvubuka muto. Onono yadde agenda maaso n'okuba nga piki ebambi efunyemu obuzibu ng'ekidduka kyo ky'onaatambulirako oba kagaali oba piki wa mmotoka n'oddako ebbali kwegamba olabe ki ekibadde okeberekebere munaye mmotoka gye yamusanze
nemba era bagenze okubanga tempozi bamudusa muddwaliro okumwekebejja tebyatambudde bulungi abasawo bakabatemye butemi nti munnango ono mugenzi gwe mulese ekijja dage na maso okubanga tempozi agezaako okutereza UEG 16 musanvu wetu munnange ebintu tebyamutambulidde bulungi nabanga actually yadi UEG 672G abwe bitu pichi nayo byayo tebyasudde kubanga bitambula bulungi kale tusasira nnyo baviyako abantu baabwe mu mbeera bweti obubenje ate mpozi nayo tabubenjera abantu singa bavuddewo kiba simawulire malungi mwebale nnyo kubanga mugoberera munayi tugamba bugambi nti fabasiramu tugamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ndi munnange ebyo Katonda bwatyo wakola ebintu bije twava era gye tulina okudda kale mwebale nnyo kubanga mugoberera nze salina sifa kumata kumira mbere.